Atenderezwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba ebisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Kati okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu muntu wa Kasanka amanyikiddwa nga Debrew Averians mu Lunyanyimbe. Nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye tukuva omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye kya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere bumu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, mulaba ebiro oba gye muyita time nga ekintu ekiyita, era ekintu ekiseeyeeya okubajja mu buto okuviira ddala we muzaalibwa paka we mukaddiwa. Naye nga ekyaddala ebiro oba gye muyita time mayengo kisaawe kiyinjiwala era ne kitoniwa okusinziira ku ntegeera y'omulabi. Omwagalwa, buli w'oteeka essira ku kadde akaakaakati ne wennyikira mu kadde akaakaakati, ekisaawe kino eky'ebiro kyeggulawo era obeera tokyatambuzibwa kisaawe ekyo, okiyingiramu. Mu mazima tewaliiyo byamabega na bya maaso. Kitegeera, waliwo nkyukakyuka mu mayengo. Eyo yebayamba okusobola okubeera nga mufuna okufuna okutegeera n'okumanya ku biki ebigenda mu maaso mu nsi yammwe. Kye muyita ekiddako kiri luyimba oluli mu kadde ke kamu lwe mubeera mulonzeeko, naye lubeera luli mu kadde ka kaakati. Okukaddiwa kye kintu eky'obulimba ekinene ekyabalimbibwa nga mukozesa enzikiriza ey'ebiro nga bwe mubibala ku ssaawa. Abaagalwa, obutafaali bwammwe bwo buresponding oba bugenda mu ngeri gye mulabamu ebiro. Kitegeera, mu ngeri eno kasita obeera n'enzikiriza nti buli lunaku okaddiwa n'omubiri gwo n'obutafaali bwo butandika okubeera nga bweteekateeka mu ngeri y'emu. Buli w'ogamba omubiri gwo nti ebiro oba time mayengo makkakkamu era si lufungo lwa ssaawa olutambula, kino kikakkanya entunnunsi era obutafaali bwo ne buwuliriza. Buli kataffaali mu mubiri gwo kalina okutegeera n'okumanya, era nga kafuna ebyokuddibwamu oba ebiragiro okuva eri ebirowoozo byo, empulizo zo oba ze muyita emotions, n'ekyo ky'oba osazeewo okuba. Okuyogera ekigambo nti ndi wa myaka 20 Tebubeera bulimba eri mubiri gwo, naye kibeera kiragiro ekitegeeza omubiri gwo okubeera bumu wamu n'emyaka egyo. Buli w'owanirira entegeera eyo n'omubiri gwo gutandika okubeera nga gufuna ekyo ng'amazima. Abaagalwa, muzze muwandiikibwamu enkola ey'okukaddiwa, kubanga mwakkaanya awamu okubeera nga mubala ebiro nga mukozesa emyaka. Muzze mukozesa okwetooloola kwa sseŋŋendo, okwetooloola emmunyeenye, era ng'okwetooloola kuno kuzze mu kukozesa okubeera nga musaanyaawo ebyo bye mwandiise nakavundira mu nsi yammwe. Naye obutafaali bwammwe bo tebubala kwetooloola kwa mmunye kwa sseŋŋendo yammwe eri emmunyeenye. Bwo obutafaali bwammwe bukolagana n'amayengo. Mu ntegeera eya waggulu, ebiro oba time kye kintu ekikozesebwa ng'olugoye. Kitegeera? Osobola okiyingiramu, osobola okikwatako, osobola okinaabuula, osobola okiwuliriza. Era nga mu biro ebimu osobola okikozesa okukiyinjiwaza mu nkola ey'ebibiina eya sseŋŋendo endala oba ze muyita a galaxy, ne kikka ne kigwa mu kikkoowe kimu eky'enkuba y'omutima ogumu. Buli we mwejjamu enkola ez'okubala ebiro nga mukozesa essaawa, mutandika okubeera nga mufuna engeri obulamu we buwangibwamu mu langi n'engeri gye busiigibwamu mu butonzi. Okubeera nga otambulira mu mbeera ey'obutakaddiwa tekyetaaga kuguguba, tekyetaaga kubeera ng'oguguba ebiro, okugugubya ebiro nedda. Kye weetaaga kwe kubeera nga okkiriza okubeera nga otambulira mu biro engeri nga bwe baabagamba bibe. Ebiro bino biwulirize ng'ekitangaala ekikuyitamu, si kye kintu ekirina okubeera nga kikutambuza nedda. Buli ku makya yogera n'eri obutafaali bwo buli kanaku, ogambe obutafaali bwo nti otudde mu mayengo ago agatudde mu butakoma ag'akaakati. Buli kiseera oddizibwa bujja, oli w'amaanyi, oli mu bwetengeredde era oli mupya. Yogera ebigambo ebyo eri obutafaali bwo. Obutafaali bwo bwo bujja kutandika okubeera nga bukukuumira mu vibration y'emu, nga tokaddiwa, ng'oli mu age y'emu. Mu kukola ekyo ojja kutandika okubeera nga olabawo enkyukakyuka. Ojja kulaba nga emubiri gwo gutandika okuyakaayakana mpola mpola. Kye kimu n'empulizo zo zijja kutandika, oba emotions zo, oba omubiri gwo ogw'obwamukasa nagwo gujja kutandika okubeera nga gufuna ekitangaala ekyenjawulo. Buno bubeera bubonero nti omubiri gwammwe gutandise okubeera nga gujjukira akatiba kammwe ak'obwasooka akatayina biro, timelessness. Abaagalwa, temwawangibwa kubeera nga muvugibwa ebiro oba time, mwawangibwa mmwe kennyini kugiwanga. Kitegera nga ekitangaala we kiwanga langi. Abaagalwa, gano ge mayengo ge tuwa erimwe geffe bamuntu wakasanke atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka abange obuwangwa obuwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze alamuse, Katonda atudde munda mu gwe akume.